eggulo omukyala process by process akyaliyo akyaliyo yalabiddwako nga bagenze mu kkooti okwongera okuba nga kubajjukira omulamuzi yabagamba basooke bagende ebweru wa kkooti bakoleki bateese ng'abazadde ku lw'obulungi bwaki bw'omwana so naku lweggulo omulamuzi baali balina okuddayo mu kkooti abeba omulamuzi n'afiirwa kusomera tasobola kuba nga balaba muki mulamuzi naye okusinziira ku kifaananyi kati ekivaayo owa process by process naku zo kati ebigambo byalimitizibwa nga nabagamba nti yali atandise olulyo olwasooka twamu excusing nti ng'omuzadde yalina peyini eyo ey'omwana naye ng'omaze okufuna attention y'abantu so ate kyandibadde interview yokuyali tekola kiteyeetagisa so nyala okwebaza ttiimu ya mwami nalukola ne baloya bonna bakola team of lawyers bakola nabo mukyala atandise okulimitinga ebigambo bye kyendowooza nti no omanyi mu nsi ya mukama erinnya terikoleka era wobanga newobanga oyimiridde ku mazima ng'oyagala kuba linnya lya muntu agenda kuva ku mazima ago ataase erinnya lye oba ontegeera kyovuga nti abantu abamu balina kyebatamanyi ekintu kya PR kino kikulu nnyo nti nga tonna kwagala kuyingira muntu alina linnya lye kubanga omuntu wadde ekintu kirimu obulamu omuntu ajja ku overseeing obulamu bw'atunulire erinnya lye reputation ye nga yo so kati ekyo nze ndoza bakihandulinze bulungi nnyo kati wabanga kwaba namaliffe tuliwo okulemerako tujja kubuuza tukubuuza atujja kusima naye at least buli wadde bamubuuza ekyo baloya ajja kyogerako ekyo baloya bajja kyogerako so omukyalo ono bamubuuzizaako awo mama nti maafi naye yeweerera okuloga omusajja koyanaomusajja temumuloga temunogera pira tata w'omwana omwana naye naye mu uganda kati kankubuulireko mulimu obulwadde bwe tubuusa amaaso era gavumenti simanyina kumanya oba alivaayo n'akyogerako simanyi ba minisitule y'ebyobulamu ekimanyi abantu balalu pasente gyesinga bantu baguba ddalu mulaba muntu kuyimirira kwambala makooti kubeerawo nga nenga zaavaako lagadi yayimba ekintu abantu balalu abantu ne bakibuusa amaaso tewabuda abeereyo n'atunula pasita pira teyeekubamu kumpi n'agamba naye nali ndi kuki kyekituddeyo wali ku kyenkugambye ngoba maazi abantu baba zanyaminiyero naye profesa alinga ng'omukyayina yandwala process my process there was a meeting in the habit process my process ekikulu omulamuzi yali atuwadde olunaku olwaleero nga tulina okukomawo okumutegeeza biki ebivudde mu nteeseganya ze yali alagidde wakati w'enjuyi zombi mwami Ssematimba ne munnamatovu client waffe ekyennaku olwaleero omulamuzi tabaddewo yafunye obuzibu yafiiriddwa era nga baziika leero so tasobodde kubeerawo mu kkooti ne batuwa olunaku wiiki endala bbiri okukomawo nga 29 omwezi guno gwennyini okubuulira kkooti kyekyavudde mu nteesaganya none oludda lw'omukulu eyalwajja nga lulina ensonga ze lwagala naye kati buli ludda lugezako okulaba nti kyelusalawo kyekyo ekiyamba omwana ebitayamba bo ng'abantu ababiri naye ebiyamba omwana banga bakyali muto ogenda kubuuza balooya bange ebisigadde mu bibuuza balooya enkolagana nnungi mukama mulungi yandetera balooya abalungi njafuna obuwanguzi naye nga nedda sinza kukkiriza ekintu kuggwa bwekityo kintu yakikola mu public yakikola mu kkooti kigwere mu public kigwere mu kkooti you took me to court openly publicly and legally and I wanted to end openly publicly in court legally abantu abampagidde beebale process y'enteesaganya era abantu tebasobola teesaganya nga tebacommunicatinga so tuli mu communication ez'engeri yonna yonna looya nga mwami nalukoola nga mwami luganda buli womulaba olaba joani olaba mwami mukasa mwami mudaawa olaba Ssematimba so enteesaganya zigenda bulungi era nga tumanyi nti ekinavaamu kijja kuba kiyamba omwana ng'omuto n'abazadde bonna anti ebyo byali mu byafaayo ebyakaakati bye twogerako byebyo nti tuli mu nteesaganya era nga zitambula bulungi nnyo obudde bwe bunaatuuka nga bannamawulire era omuyambi ennyo ensonga eno okubanga mugiripootingako mujja kuba mufuna ripooti eva mu nteesaganya obuzibu bwe tulina nti enteesaganya zifugibwa amateeka ag'enjawulo era kweko okulaba nti temwanjala bye mufumba mugezaako okulaba nga mubeera mu fumbiro
ne muleta ku dining ekintu ekidde siku jira anti ebijajalo no sena ko no leta ndabagamba na mbinyiganyiga ko ebisinga biyidde na ebibula mu ko nozayo kino chinzi juki za tamale mirundi kyagamba basajja kyagala ku bakazi kina kabina se kirungi mu face te kyasoma te kyakola ki oba webuza tirwa oba kona ebute yeku ba mukumpi che yanonya che zaachika guli yayingiza mu roka diamond eh anti kati bali bulala nyone ne zali zali yajire.